Olwaleero abakugu mazina okuvamba dance with Valentino bataddemu ebisoko nga bayise mazina gano okwolesa omulamwa gw'omwoleso guno nga beegatiddwako abayimbi okuva mu Kennedy Secondary School e Kawuku nga basanyusizza abantu. Ebidala ebyoleseddwa kubaddeko ennyambala y'abagole ey'Ekinyarwanda. Aboolesi abalala basanyukidde abantu abazze olunaku olwaleero nga Prudence Okunika nannyini kampuni ekola Bera Wine agamba nti omwoleso guno abantu kati baawule ebika bya wayini agendera ku mikolo egy'enjawulo bw'atunasiima omukisa gw'afunye okubeera mu mwoleso guno. Omwoleso guno gubadde musukirivu nnyo ate tusuubira enkya gujja kusukako ku lwaleero. Abagole babukinze wayini y'omukolo gwabwe barina banji abagenda kuweddinga mu August ate bagenda kukolesa bera singa Bukedde teyateddeko guno mwoleso bonna tetwandibafunye omulundi gumu. Tebanditegedde wayini ki endungi okwanjula wayini omulungi wa reception wayini omulungi wa honeymoon. Peni Kageye okuva mu Peni Bold Bridal nga ne bambaza abagole agamba nti bafuye okutandika n'omulembe omupya oluvannyuma lw'ebyobusuubuzi okutaataaganyizibwa COVID-19. So many discounts, gowns mpya. So it has been 2 years nga tetukola expo, everything is new. Kyetumanyi olwa Sunday kigenda kubisaamu too much and we're expecting a lot wanga tunaffe tutaddemu nnyo tubakowoola mujje mu expo. We are only remaining with tomorrow. Shami Munarada wa Shami K-Events agamba nti abantu baze babuuza omudaala oluvannyuma lw'okulaba engeri gye batimbyemu mwoleso. Nange mwebale nnyo kujja. Tusaba n'enkya ku lunaku olusembayo mweyongere mwebale tuwagira. Nebaza Bride and Groom yonna yonna ttiimu eyatutegekedde ekintu kino kubanga Team Shamike eri so happy and ready to serve you. Mwebala abagole abazze ne mubukinga naffe n'abalala mujje tutagaba discount bane. Henry Bukenya asabye abantu okujjumbira omwoleso olunaku olw'enkya bafune omukisa okugula ebintu ku miwendo egisaliddwako. Abagula babadde bawerako. The interests were so many. Bagadde bitukola. Olunaku olw'enkya bannamukisa lwebagenda okwewangulira embaga nga buli kimu kisasulire nga bayita mu kujjuza kakonge ate nga bagaana abalala bakuwangula honeymoon e Mombasa nga naye esasuddwa. Namukisa omulala wakuwangula olugendo emikwano gy'esatu bakutwalibwe Mombasa okulyako bulamu nga bino okubiwangula olina okukeera Lugogo n'ojjuza akakonge kanusu 15 okwetaba mu kazannyo. Obedi Lutale ne Kenneth Nyombi bakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.